Mugamba mutya abali ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Embassy mugene maso no jega takolwa lero njagadde tuogere kusonga yo mukwano ofuna otyo omusajja oyo anaakwagala oba ofuna otyo omusajja oyo agenda okuwasa njagadde mbabulire ebigambo bino mubirenga mubitunuulira bijja bayamba mu abaana abawala naddala mu abakula ng'ebintu bino muyingira biyingire namu abakyala osobola okubeera nga weetaaga omusajja oyo mutuufu agenda okuwasa agenda okuteeka makage kikulu nnyo tunuulira ebintu bino ng'oyagala okufuna omusajja omutuufu gwe kennyini gw'olina okusooka ne weeteeka mu mbeera eyo ey'okufuna omusajja omutuufu omusajja wajja n'akukwana kikulu nnyo omanye nti omusajja gwe njagala njagala musajja wa kumpasa njagala musajja ki kati bw'obeera oyagala musajja oyo omutuufu ng'ekisookera ddala omusajja wajja n'akukwana n'okkiriza ky'olina okusooka okutunuulira tokkiriza musajja kwebakako mangu sooka weeweemu akadde nga tomuwa kijja kuyamba omusajja oyo okubeera ng'akwagala okubeera nga ajja kulemerako ekirala si kirungi kulaga musajja nti omwagala nnyo buli w'olaga omusajja oyo nti omwagala ate ye okwagala kwe kukendeera omusajja akukwanye ate n'obeera ng'omukubira amasimu ate okusinga ye kyandibadde kikulu nnyo omusajja ono wakukwana tomukubira amasimu gwe muleke oba akubye oba takubye gwe mwesonyiwe ebiseera ebisinga buli w'olaga omusajja ono nti omwagala nnyo ate ye okwagala kwe kukendeera buli w'olaga omusajja oyo nti tomweguya buli w'omulaga nti tomwagala ebiseera ebisinga omusajja oyo ajja kukola buli kisoboka alabe nga asanyula omutima gwo alabe nti omwagala n'olwekyo fuba okulaba ng'omusajja oyo omukuumira mu mbeera bw'etyo ajja kukwagala ajja kukufiirako ajja kukuteeka mu maka ge bulungi nnyo olw'enneeyisa eyo gy'onaaba weeyisizzaamu ekirala si kirungi musajja kumuwa ssente towa musajja ssente mu abaana abawala abakula buli w'owa omuvubuka ssente oyo akukwana obukwanyi aba tajja kukwagala okwagala kwe kujja kuba kutono nnyo talina kyajja kukuwa buli w'olaga omusajja ssente n'obeera buli kaseera nga gwamuwa ssente omusajja oyo obeera omujinya kijja kutuuka ekiseera obeere ng'olina kye weetaaga buli kaseera ajja kukukaabiranga nti sirina ssente abasajja fe tuteekeddwa okuwa abakazi naddala wano ng'okwanibwa bukwanibwa omusajja ateekeddwa okukulaga nti akwagala alina okukola kyonna ekisoboka labe ng'akusanyula alina okukola kyonna ekisoboka labe ng'asanyula omutima gwo kati buli w'omwanguyiza n'obeera nga gwamuteekamu ssente gwamuwa buli kimu ekyo nno kiba kya bulabe omusajja oyo tasobola kukwagala era okwagalana kwammwe tekusobola kuwangaala abajja kukukyawa obudde bwonna omusajja ono abeere ng'ayiiya akasente abeere ng'akakuteekamu okwagalana kwammwe kujja kuwangaala bulungi nnyo n'olwekyo gw'omukyala gw'omwana omuwala bw'oba oyagala omusajja omutuufu anaakuwasa ng'oyagala omusajja omutuufu gwe munaawangaala nga mwagalana omusajja wajja n'akukwana tomuwa ssente tomuteekamu ssente tomulaga nti omwagala ekirala bw'oba oyagala ofuna omusajja omutuufu anaakuwasa tokkiriza musajja kwebakirako mu looji omusajja obuli waakwebakirako mu looji ogenda kubeera wa looji paka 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 tajja kuwasa kijja kuba kizibu nnyo okutwala mu maka ge kijja kuba kizibu nnyo okuwangala n'oyo omusajja n'olwekyo tokkiriza musajja kwebakirako mu looji ate n'ekirala nabagamba nti looji zino oziraba buli w'okkiriza okwebakirako mu looji ovaayo n'ebisiraani gw'omwana omuwala mwenna naawe omusajja muvaayo n'ebisiraani nga bwe nabagamba ebizibu ebiri mu looji ezo si nnungi n'olwekyo gw'omwana omuwala tokkiriza musajja kwebakirako mu looji ng'obadde oyagala omusajja oyo mwagalane muwangaale nga mwagalana akuwase tokkiriza musajja kwebakirako mu looji tokkiriza musajja kwebakirako mu kifo kitali kituufu omusajja ono akwebakireko mu maka ge waba mufumbo akufunire waba akuteeka ebiseera ebisingamu abakyala gw'olina okweteekamu ekyo ky'oyagala buli w'okkiriza omusajja okumanyiira okwebakirako mu bifo ebyo bitategeerekeka obeera ojja kubeera bw'otyo paka kisobola okukulemerako ne kikulondoola nga buli gw'ofuna akutwala mu looji buli gw'ofuna akwebakirako mu mmotoka tokkiriza musajja kwebakirako mu kifo nga tekitegeerekeka ekirala mu abakyala tokkiriza musajja kwebakirako mu maka go oyinza okubeera ng'olina ennyumba gy'opangisa omusajja n'akukwana kati omusajja oyo waakukwana tokkiriza kwebakirako wwo buli w'okkiriza omusajja n'akwebakirako ewwo okwagalana kwammwe kuba tekujja kugenda mu maaso omusajja oyo abeera tagenda kukwagala nga ggwe bw'okisuubira n'olwekyo tokkiriza musajja kwebakirako wwo omusajja ateekeddwa kwebakirako wwe waba mufumbo akufunire waakuteeka
Nechisemba yo, tokaka musajja kwagala. Omusajja wa kuchawa, nawe mwesonyiwe. Tokaka musajja oyo kwagala, buli woka ko musajja oyo kwagala. Okwagalana kwa mute kusobola kugenda mu maaso. Omusajja osinga akwagalako na kuchawa. Todda mukomyawo mu bulamu bwo. Omusajja oyo mwesonyiwe agende. Muleka agende, buli woka ko musajja oyo akwagale. Era ajja kubeera nga akwebakako bwebasi. Taina kyajja kukolera kikulu. Biyo bienja kato kubira nga mbabulira mwabana abawala. Kamba WhatsApp number yango osobola okumbuuza nja kongero kunyonyola ku video yeno. WhatsApp number yango eri 0 7 7 7 8 7 4 1 yeyo WhatsApp number yange. Mwebale kubira ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith. Mbasaba mugende maso no jega takombere bulungi mwiraba.